Byomusajja mukulu Isaac Daniel Katende abasinga obungi gwe tumanyi nga Kasuku munnange byandimwononokera anti Kanale Mugume yeewera nkolokoto. Nkwaniriza muganda wange oli ku NCK TV weebale kubanga ogyekuumiddeko era weebale kutambula naffe. Gigenda gitya gitambula gitya? Kale nno tusuubira nti buli kimu kiri bulungi ate nga naawe gy'oli oli bulungi. Ng'oli eyo nga tuna subscribinga ku channel yaffe kekadde obeere nga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga saako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde butereevu amawulire tujja kubanga tugakuwa era tujja kubanga tugakutuusaako. Musajja mukulu Kasuku ffenna tumumanyi. Kasuku ye omuntu asinga okubreakinga wano amawulire ndowooza mu ggwanga Uganda olwaleero luno. Ayinza okuba nga yakulembeddemu ndowooza okusingako pulezidenti w'olugambo oli gundi Ssebuyo wa Bukedde. Awo nno ndowooza awo simanyi kati ani asingako munne, naye ennaku zino Kasuku abreakinga amawulire agamu agasinga ne gaba matuufu era ye atugamba mbu tagaba mawulire gatalinaako puruufu. Okuva yagamba nti Farida Nakazi bw'ali lubuto nensooka nempakana nagenda okulaba Farida Nakazi bw'azadde. Yatugamba mbu Shiba Kalungi mbali lubuto lwa myezi 4 naye we nalabye eggulo yabadde asabudde simanyi oba kituufu naye munnange si kye kindeese olunaku olwaleero. Ekindeese Kasuku alina ebigambo ebyayogedde bitaasanyusiza Kanale Mugume. Ffenna tukimanyi nti Kanale Mugume ne mukyala we Shasha Ferguson balina ebizibu byabwe era agali mu nkuubo galaga nti abantu bano baayawukana era mbu tebakyali wamu. Tuzze sitole zino nga tuzifollowinga era batuuka bano buli omu n'abanga anifollowinga munne ku Instagram. Kino ne kyeyongera okuba nga kikonfaminga nti be tubadde tuwulira agali mu nkuubo nti Shasha Ferguson ne Kanale Mugume beekyawa tebakyali bafumbo. Nikyongera okuba nga kitukakasa nti bituufu. Naye nga w'omanyi nti abantu naddala banoonya amawulire okubanga baleeta bwino omutuufu abantu bategeere kiri ku ground. Mbu Kasuku waliwo gye yayogedde n'ayogera ku Kanale Mugume ne mukyala we ne bebi waabwe oyo omulenzi oyo bamuyita Cairo bebi waabwe. Kino kye kyasinze okuba nga kitabula mwana mulenzi Kanale Mugume munnamawulire waffe omukukutivu. Yavudde mu mbeera n'alabula Kasuku n'amugamba nti mu byonna by'okola weesonyiwe famire yange, weesonyiwe obufumbo bwange era weesonyiwe mwana wange. Kikola byonna by'okola famire yange gyesonyiwe. W'onaaba togyesonyiye ojja kulaba ekigenda okukola ki okutuukako. Tuzze tulaba abamu bannamawulire nga bakola ki nga basibira mu kadukulu lwakwogera bigambo naye ye Kasuku yakugamba nti byayogera mbu bibaako puruufu era tusuubira nti oba oliawo bwe banaaba bamutadde mu kadukulu ajja kuba nga ajjayo bwino oyo gwagamba nti amwina. Oyo Kanale Mugume. Naye abantu bavuddeyo ne bagamba nti Kanale Mugume titeyandibadde ayogera nti kubanga ebintu bino mukyala we kennyini ye yabitandika. Ye mukyala we yavaayo Shasha Ferguson n'agenda n'ajja mu public n'atandika okuba ng'ayogera ebintu. Awo n'abantu bwe baategeerera nti there is danger in paradise. Era bwe bakitegeerera abantu ne batandika okuba nga bakola research n'eŋŋambo okuba nga zitandika okutambula nti oba oliawo singa Shasha teyavaayo okwogera ebintu bino tebyandibadde nga bitrendinga era public teyanditegedde kiki ekigenda mu maaso. So bagamba nti nga tanaawoninga Kasuku oba oliawo yandibadde atuuza mukyala we n'amugambako n'agamba nti ebintu ebimu tewandibadde menti kubanga obitwalawa mu public binaggwa bitya. Kasuku twamulabako nga Eddy Kenzo amutimpula ebikonde. Byali bikonde nno si bukondekonde. Yamutimpula ekikonde oba mujjukira ssaga eyo ng'amulanga mbu
mbu Kasuku yamwogerako ebigambo mbu n'agamba mbu Eddy Kenzo mbu yaguliriranga asimanyi ku Record TV oba mbu baleme kubanga bakuba ennyimba za Big Eye. Awo nno baali mu press conference, Eddy Kenzo n'asituka n'atimpula Kasuku ebikonde oba mujjukira. Awo nno mbu wewava n'oluyimba olwa Kasuku olw'omugenzi Baby Deewo, kubanga olwulira oluyimba olwo lwali lwogera ku muntu ow'olugambo eyatuuka gwe yayogerako ng'agamba nti gundi yeyaŋŋambye, gundi waali yogera munnange, agezaako okugamba oli munnange Juli nikola ki, yogera wama tetwali fembi, oli nga tamunyega. Ebikonde ne bivaayo. Munnange ebyo byadda history, abasinga obungi bakoze ki, bamumanyi. Naye essaawa eno agaliwo geegombo Kanale Mugume si musanyufu eri Kasuku, era agamba nti munnange weesonyiwe famire yange, yogera byonna, kola byonna by'oyagala, naye nga famire yange gyesonyiwe, weesonyiwe mukyala wange, weesonyiwe mutabani wange. Nze olugambo lwa Kasuku nandigamba nti ndukkiririzaamu. Nze kuva we yagamba olubuto lwa Farida Nakazibu ne tuwakana, Farida Nakazibu n'avaayo n'azaala, nagamba nti Kasuku ayogera mazima. Yatugambye Shiba Kalungi ayina olubuto lwa myezi 4, naye namulabye eggulo ng'asabudde akantu, simanyi oba bituufu oba nedda, naye yagamba nti Kasuku nti olubuto lukula lukola ki, lujja mu maaso, era n'agamba nti mwe mulindeeko mujja kulaba Shiba ng'azaala. Nalwo tulindiridde. Naye agaliwo essaawa eno ground gegaga Kanale Mugume si musanyufu era yeewera, agamba mbu bakyunge ku midomo gyabwe, mbu giyitiridde, era mbu okulingirizanga abantu ssaawa yonna, gundi this gundi that, nti bibamalako emirembe. Mbu banoonyeeko ebirala eby'okukola, mbu banoonye kontenti aliyo, mbu naye bave ku bantu. Munnange si bigambo byange, bigambo bya Kanale Mugume. Era infact yamutaaginze n'omutaaginga, yamutaaginze ng'ayagala akole ki, abirabe. So awo simanyi ebinaddako byonna ffe tujja kuba nga tubikutuusaako, era nkugamba kimu nti weeyongera okuba nga weekumira ku NCK TV. Gwaliyo nga tana subscribinga kekadde obeere nga subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, saako n'okuba nga oleka comment yo. Ebisigadde byonna butereevu nnyo, amawulire nja kuba nga ngakuwa era nja kuba nga ngakutuusaako wonna w'oli wonna w'osinzidde. Sigala naffe tovaawo.